Eyaliko omumyuka wa Chancellor wa Yunivasite y'e Makerere Professor Venantius Baryamureeba alangiridde enteeka ez'okutandika okutalaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo okwebuuza ku bantu ku by'okwesimbawo okuvuganya ku ntebe y'obwa pulezidenti omwaka ogujja. Mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire lwatuuzizza ku kifo kya Silver Spring e Bugoloobi, Baryamureeba ategeeza nti wakutandikira mu bukiikaddyo bw'eggwanga omuli disitulikiti y'e Mbarara, Kiruhura n'ebirala. Nfulumiza roadmap ejja kulaba nga nconsultinga bannayuganda nga ntandikira mu Southern Region. Southern Region eyo erimu gye tuyita Ankole ne Kigezi. Alambuludde ensonga emutandikizza okwebuuza ku bantu mu bitundu by'e Kiruhura nti kubanga eno Pulezidenti Museveni gy'ava ng'ayagala yeebuuze kubayo babamukkiriza okumuddira mu bigere. Ngenda kwebaza abantu b'e Rushere kulaba nga batuwadde pulezidenti asobodde kutufuga bakutegeka kumala myaka nga 3. Ate njogere mbasabe kulaba nga batuyamba kulaba nga baparticipating mu kiyita transition from President Museveni to President Barya. Akakasizza nti enteekateeka zino yamaze dda okuzanjulira poliisi nga mpawo omuntu agenda mutaataaganya. Aliko n'akakiiko k'atongozza k'atuumye Team Barya National Youth League. Kano kagenda kuva nnyumba ku nnyumba okumubuuliza abantu ebizibu bye balina. We formed Team Barya National Youth League and we have already embarked on a crucial exercise of affecting them. Ennaku z'omwezi 18 omwezi ogwokutaano omwaka guno, Profesa Baryamureeba yalangiridde okwesimbawo okuvuganya ku ntebe y'obwa pulezidenti mu kulonda okugenda okubeerawo omwaka ogujja. Alan Luswata ne Aida Nakazi be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.